Kitalo nnyo bannaye kya ttaamale mirundi. Kimaze okukakasibwa nti afudde eddakiika eziyise awo emabega ekisubi gy'abadde ajjanjabirwa. Kitalo nnyo nnyini ddala. Kinnaku nti afudde akukkulumira gavumenti gy'aweereza, gy'awolereza okumala ebbanga lyonna. Era ng'agamba nti baamusuula ku jjirikiti ng'embwa. Abaana b'abendi babasuula ku jjirikiti ng'embwa. Basajja mmwe ttaamale mirundi afudde abakukkulumira. Ttaamale mirundi afudde munakuwavu eri mmwe. Ttaamale mirundi afudde agamba nti nga nnababeererawo, nga nnabayiirawo omubiri. Kiki ekisaakola ku lw'ekibiina kyange? Naye Museveni okunfulumya State House ng'embwa, abaana bange tebasomye, abaana bange tebaganyuddwa. Nange siganyuddwa mu ntuuyo zange. Mange n'atuuka okwagala okukubwa. Mange n'atuuka okwagala okuttibwa olwa gavumenti eno. Olw'okuba ndifendinga gavumenti eno ebikyamu byayo. N'embidifendinga ebibi byayo. N'embidifendinga. Naye ne bansasulamu okunfulumya ng'embwa. Ne banfuula embwa. Ne bansuula ku jjirikiti. Afudde ayina obulumi naye mu kiseera kino. Ebyo si bye bikulu. Njagala nnyo okusaasira famire ye. Bakyala be, abaana be, abantu bonna ababadde bamulyako ba content creators, ba YouTubers, na buli omu abadde alya ku ttaamale mirundi. Kitalo nnyo nnyini ddala. Junior, munnange kitalo nnyo ekya taata. Manyi ky'oyitamu wadde nga sisobola kuyimirira mu ngatto zo mu kiseera kino, naye munnaye Mukama Katonda akusaasira akugumye ssebo.